tandika. Mutai, tajazi. Togera kutunulira. Ngogenda we okwata ku kisenge bote nga tetewejira. Genda gwe tunula butunuzi ku bisenge. Totunula wansi oba waggulu. Sika laavu awo tentuusaawo. Eno laavu nze awo tentuusaawo. Mwana muwala ono alina omutima seba agenze ndowooza boyfriend we akwasaganya mirimu gya kusima ttooyi septic tanka bowa hole oba kati eyo bowa oba luzzi kyonna kyekiri sikimanyi. Naye munnange nga nawe wonoobeerako awo n'ogenda n'ovisitinga ku boyfriend we katugeze nga mulimu ki tugeze boyfriend wo makanika munnange n'ogendako ku garage wakanikira nagamba tuulako awo mu motoka ya customer gye ndimukubeera nga nkanika munnange n'obeera awo ng'otudde nakugamba nakijjukira obeera ne makanika otuuka n'oyiga naga sooka omupeerezeko ku eyo sipanda 18 n'ogikwata n'ogimuwa kati noo naye yagenzeeko owa boyfriend we munnange kalimu kubeera nga acapa munnange boyfriend nga mungo omuwala agamba munnange okoze nkoze oli mufuuti mmeka aweza ekinya ne mufuuti nga weeziti bannange ndowooza munyumirwa nga mukkirirayo nga mukola owaayi nange kangezeemu bebi tuulako waneeno naawe nkukkirizeyo olabe bwa gye nkolera nga omuwala tatuula ng'omuwala tebamukkiriza nze sikaalaavu awo tentuusaawo nkikuddamu sikaalaavu tentuusaawo gwe nawe nayagala okuntwala out ensonga z'ebyokulya zinkolera awevama kisimanyi nnyo kulya n'olyamba oba mmeka yesi naye ng'okulya kunkolera sirya nnyo mbundye puleti ngimalewo kubanga simanyi lwaki simanyi nnyo kulya naye ate njagala nnyo okulya so ebintu ebyo binkolera kati ebyokuntwala out mbontwala eyo mu binnya fuuti mmeka wansi simanyi bineeno ebya spring simaya bineeno bya saakasi kwetooloolera waggulu ekintu kyendaba ekiteeka obulamu bwange mate okulaba nga tuddamu okubeera nga tufuna mwana muwala ono kubanga emyaka 13 bambi abeera akyali muto ddala kansabe mukama katonda asobozesa okubeera nga tuddamu okubeera nga tumulaba famire ye ne bazadde be basobole okubeera nga bakkakkana emitima ono Costa Max Media kankusaba subscribinge onyigene ku notification bell tojja kubeera mu missing updates naddala nga zino.